ama sato esibia kwenye social media buli wa momu sanga watu fukide zike. Mama so ya vudeo na agamba Ugandan TV presenters ngamba nganafe motu tuwali de kubanga tukolea uliriza kubanga tukolea ku TV ze Uganda Ugandan TV presenters tuli so fake, tuli so cheap, tuambala lashes za raisi, ebiviri bibera bibi ebiwigi bibera bia raisi botunulide ebigoye, simanyanga skin za pezili yao kuambala memory card za kasambu wali yeri kumutani uliriza, tuvela nebigoye ebita tegerekeka fena sikini, tetu tegerekeka obugato, ajaba sponsor mubufu buwebu mom, bad black Navayo. The beautiful one and only. Kona baby together. Disciplinary committee. Oya disciplinary committee. Navayo na mugamba. Mama so. Ababana ba TV presenters. Beya. Tebazanya gwansimbi. Ogwensimbi. Gwansimbi. Uliriza. Yamukubye point. Yamugambi ogwensimbi ziba kagwerawo. Naye bano bana abahasolinga ne bayiyo obulamu asobola okubeerawo. Mubufunze bama sobo yavudeyo na alete chintuwe chobalese nyo mchala wa Dax Cartel momo 19 yoye ya kazala neba mleta bambi nga ina wiki jata deko aino bugoye goye wayamba de neba mutuzao nyongele baga mamati wa mchala wazala ebisele bisinga tasigala chechimu aante nga nasigala anga neda omubili ogwo agenda aguzimba oinzo kuwa sigala anga oli nga wazala bulungi waluwa mchala wazala anga wa C-section Aha. Oyinza okubanga oli wabisongo mbiri kwa kudawo mankube mbiri jafete jiku watagana mazima kats omchala nabera onga ageza kwa kuzo bulamu mpola kubanga omchala bwagenda muleba kuba kufa eyo yelumu yoka jola bidamu katonda maso kumaso nganawe totege denti omulabi kakati webale semomo 19 nechinde nyamizamu nyo ya kazala fenade tumanyi mbera achimuali soba muleke kubanga sibu atyo weyali Bamulese olw'okuba oli mama so yayogedde mu ba Ugandan TV presenters. Mama so aba presenter bagambako balina abasajja bali mu bufumbo obuteredde. Okitegeera. Manenze singana nakalabye nandi kazi zake ne bali engala nenkawumuza nensoka ne mutoto. Yongere omuwe. Mama so. Ba presenter above my Ugandan presenters my dear darling. Abasinga obujibali married. Bali mu bufumbo obuteredde. Officially married. Obufumbo we buli mu kuyu bwa Uganda. I know bufumbo. I know bufumbo. Yaina just said na mulekawo. Yamzala mwala na babiri bambi. Mukwano yali yekaka. Just said na mulekawo na agenda neka slim slender hindu. Asawo tunyonyola lati just said yagenda. Mulekala na kuna Mr. Henry omumanyi. Oyakola ku TV emo, Omlast wa malaso yo mulunjo woli. Na mulekawo. Oyo na mulekawo. Kati talina. Naye nga atwesibyeko nnyo Prima. Atwesibyeko nnyo. Social media fubye nnyo okulaba nti temuliiko abamu bamuzira naye atwesibyeko nnyo alumba. Kati ayinakola kyera ayinakola ebyo then bireete. Naye nze mbadde ngamba yabadde ayagala tumwogereko ekituukiridde. Era katomwogedde ko. Tumwogeddeko. Tumwogeddeko naye followers bali batya. Ababe. Mpulima, tula, bana abantu abale mu obufumbo, muve kubanna mwe. Muve kubanna mwe, chiringa nacheyombekedde kulumba mufumbo, nze nacheyombekedde numba nacheyombekedde munangi. Okitegeera, oli yalemwa. Tusola kunga mambo basajja bana bakulemye. TV presenters. At the end of the day, Ugandan TV presenters ateba akona. Bagende okulumba olusinga betaga. Yamukona muwe mbano, yenda mkona mko katonu kasule.